wanje ogira kyawo nemukulaba kino ono omuwala gwe bakyadde ewaabwe ate bakyadde ofunanga obudde abasajja mu beesonyiwe nze mpulira abasajja tebakyategeera golaba ng'ategeera olaba abulamu kulya bulubandi bannange bulubandi akola kamwogere ku magezi abatalina obusungu nga bungi gundi kino ekisajja kyekinyiiza sinabitegeera bulungi mmoze kwabadde kukyala byabadde nze naye bikyantawaanya nange nkyabuzaabuzibwa ng'omuntu naye batusale busazi bigambo naye kiriwo nze obusungu bwe nafunye lwaki yabadde newokoba kwadde kukyala kwamula lwaki yamusemberedde agaliwo golina nagezezzaako kubira Kuluthum n'atankwata omanyi kulu yanyiigiramu yagamba nti nkuba nnyo bbaawe nsomanyi omusajja omuferefere mulaba babasangoma mbalaba ye mune bbugu munga ligenda kunzita omusana gwe Kampala mu bana jolugezegeze leero lususse onaako onawo abantu yinfo gwe toyakumanyi omusana mungi gwe olukandi givuze n'ogitwala wali tolaba nti oli apaakinze wano naawe omuteekawo nnyo emmotoka nnyingi kati wali baataddewo tolina wooteeka ate bwe nteeka wali mba nzigala oli n'oli ate kati ndaba emmotoka nnyingi nnyo wano nawe nakubidde Kuluthum tumanyi nti yanyiigira naye nobeera ne ku mukolo gwa Kuluthum tewagaana okugenda yanyiigira nti mbunze njogerera bbaawe ebisongovu naye ng'omusajja omusaŋŋoma baffe tumanyi basajja basaŋŋoma be South Africa omanyi abaganda be South Africa abaganda abava eno mu Uganda ng'agenze South Africa simanyi bakuba nsaasi bajja eno ne banoga doodo nakati ne bamutwala eri namugamba naaba weyambuleko ebisiraani okitegeera bali eyo bayaaye so omusajja oyo namulabiramu kwalite z'obuyaaye lwaki omugamba mbu kimagula nnyo amaaso abanga buno obugabi engabi ku ttale liiso lye musajja omuyaayeyaye byebyo bye yeekoza ne yeemagusa ng'atategeera lutalo omuntu katonda wakuwa eriiso luba lutalo mukubira mmanyi oba kituufu omusajja oyo yayanjudde walala zaabika emipiira gwe wasoose okukalaba alowoozezza ki kyendi mu kulowooza essaawa eno tikirabika kituufu ate omuwala gwe yakyadde ewaabwe alaga nti ali ki lubuto bagambye omukyalo oyo wa meekaapo ebibanga bituufu ngenda bavumira oyo yinginiya ng'omuvumira ki ng'omuvumira ki ngenda muvuma musesebule mukazi wattu yali namwandu ng'afiiriddwa bbaawe yeetaaga omusajja agenda omunyiga omutima bbaawe nga yafa agamba ono yali naye amubonyaabonya atya kale yali amubonyaabonya bw'oba ozze mu bulamu bwange okunsangulako ennaku lwaki ondeetera ennaku yedda noono yali abonyaabonya omugenzi bwe yamubonaabonyeza ebyomugenzi tubiveeko naye oyo bw'aba Acram yayingira mu bulamu bwa mukazi bwa Kuluthum ng'azze muleetera lwaki amuleetera ennaku ono andeeterayo ku gundi gwe ssebo nsubuka jangu naawe ndeeterayo Rolex ya 2,000 leeta 2 yanguwa gwe tugenda mukolako mukazi wattu yalina ebiwundu naafuna omusajja amunaazeeko ebiwundu kumba ali ku mufere naye noono tazaala naye tazaala ki yamuzaale baakola ddi emikolo n'embaga gwe Kuluthum bamwanjula anti kyekyo bamwanjula waki tazaalira musajja ng'ozaala kimu ne Uganda ozaalazaala oba ogenda zaala onako ebintu bya musajja yamuwa n'emmotoka betwagadde singa twazaalazaala singa tetuli mbaana 10 naye weetuli kawaida no baby omusajja akanya kugamba nga tozaala kumba oli ku biweke nze nalisosenera akavidiyo ng'akaaba naye baŋŋambye kakadde nenzikakkana akavidiyo kapya kyataddeko hashtag please forgive me cool naye yakataddeyo kyekyakataddeyo kina ne interview mwe kyabadde mbusimanya omukolo tegwabadde gwange bamubuuza gwani mbu bampita ne ŋŋamba kulu wange mbu tujja genda ku mukolo ne bamubuuza tewasula wakati tulina amaka mangi ge tusula muwe kiminizo omusajja oyo alabika ayenda naye ŋŋenda kumusiba ngoyanguwa saagala musajja azanyira ku mwana wa munne mukazi wattu yenna amuliisiza mugimusizza yenna agimusalinga bino bipikooko teri musajja asobola mutwala yenna ageze yenna agimusalinga bino ebigundi alinga dodo wa kutto alinga dodo wa nadis nga bamuyiyemu tomanyi bino ebisifuuyira ebigimusa kintu baba akakisimba ng'olumirirwa nnyo gundi lumirirwa nnyo Kuluthum lwaki yava mbwannamwandu naye nammwe ekyo mukikuyiririza nnyo
gwe ngenda kubasibira akulama neyo eyo passport ngenda ya South Africa gye bafererako abantu ngenda kumunoonya ngo obuyinza busoboka. Omusajja omusiraamu awasabana lwaki we yayanjudde kale yayanjudde naye yasuubiza Kuluthum nti agenda kubeera mbu ye nnamba emu mpaka ku nnamba 4 ekyo kyandibadde awo yabyogera kwanjula n'agamba ati yabyogera mu Kuluthum ye nnamba emu nnamba 2 nnamba 3 nnamba 4 yandibikoze ebyo byonna at least namuwamu time na enjoying a relationship omusajja nga yakakukwana bw'atandika okukola ebyekiyayiya ye mute oyo aba muyayi omusajja sookoleko omukazi anyumirwa relationship muleka sooka yandimulese n'anyumirwa obufumbo namuwamu emyaka ng'ena kale n'alyoka afuna omukazi owookubiri naye mukazi wattu yeeraga mu kamera bw'asekamu mwange ow'eriiso gw'ovaayo ng'omudisappointinga bwotyo mu kamera ekyo kisajja kinyuma nambooko zakukyala ezeerosi naye tonnabikakasa sinabikakasa naye ng'agaliwo ag'amaanyi gagamba bituufu kati ye omuwala omwogerako ki naye muwala yabadde kkiriya maanyi kyoli yali maanyi ki nawe ku Kuluthum woli omwagala bwagazi Kuluthum nawe mukazi ayimiridde wadde munene ngenda mutwala mu jimu abulamu ka jimu akomewo nga abantu banyi bagamba size kange ndyoke mufunira abasajja be UK ave ku basangoma basangoma babbi bayashi baferi wannange ngana mufuna abasajja be UK lwakwa ne UK wabeerayo abaferefere abawe abakazi emitwalo 13 oba oyagala mmeka gw'omuwadde ki ate nkuwaki wajja okunkwana wali oyagala ki tukwana abakazi nga tubaagalako ki kati gwe kyoza okimbuulire bonna kimanya nkuki dole ya mwana ku 13 dole ya mwana yamme ogula byennyanja alaba n'ebyennyanja tokyafuna kyennyanja kinene ku 13 mbugwe dole ya mwana kisinzira ku standard ya mukazi kisinzira ku standard ya mukazi nze kati miliyoni 2 miliyoni 3 zikyankanga oba obusente bannange naye ka vidiyo nentya naye gwe ne tukakasa nti bituufu nze ekyo ngenda kubasibira oyo omusajja tebagenda kuddamu zanyira ku baana b'abandi bibeereyo ebyo ebifere ebisangoma ebyo ebisajja ate mwegendereza abaana bawala ebisajja ebibeereyo ebweru biyaaye ate ddala aba South Africa bayaaye batya basangoma omusajja abeere South Africa baba bakola busawo Buganda bakola busawo Buganda ndadde sibimanyi bakola busawo Buganda akanya kugamba ngenda kuteera kansatu alinda omwezi mulamba ngenda kuteerako leero ngenda kuteerako enkya era omwana omuwala bw'oba oli engo oyina ebyo ebisajja ebisangoma nga kigamba ngenda kuteerako leero ngenda kuteerako enkya kibulokinge Acram ng'abadde awaana mukyala we naye nze kye nga atasobola kikola kimu nga lwaki ate n'ogwo omukolo gwennyini nze nafuna info w'omunda Kuluthum yateekamu 10 yateekamu 80% omusajja n'ateekamu 20 mwavu nga takyusa ngoye kale yakwadde kukyala kwa mulala naye engoye Kuluthum gye yamugulira ekkooti ye ya papo naye yali temutuuka bulungi ng'ekunukira yayambala kundisho w'ekkooti kyajjemu bujja basikoti yeŋŋaŋŋa anti n'omusajja naye kundisho tomulaba kinyomo otwala mu kaliyoki n'okyambaza ekitete kiddiikuula nekifo kiddiikuula naye musajja oyo kyemwagala kubambi mukakkamu aliwa obukakamu ng'oli mwezi tetubwetaaga yeyenze ddi muyina obukakafu netubikakasa lwakuba Kuluthum tankwata oba muddemu tankwata naye wankwatira n'aŋŋamba nti manager kyekyo ngenda basabulira oyo omusajja temugenda kuddamu zanyira ku baana babandimu abasajja babeereyo ebweru ali lwedde okufuna omukazi omusajja omulala bamusibiddeko ali lwedde okufuna omusajja omulala bamusibiddeko nga tukyaye bantu agenda kumujja wa Kuluthum yenna munene alinga Krisimansi tuli omunene ogambye oli mukwano anti nyogera side bbiri anti ogambye afune omulala Kuluthum munene alinga Krisimansi olwabono yamutwala anti yali agala feemu nga yagala nakumanya seeka we yayita wali watya kale Kuluthum ankwasa ennaku naku ki oli ali mu ssanyu lye amanya ekituufu oli amanya ekituufu kizibu tankwata naye nemmanya amazima nti yabikoze tugenda kitwala mu kaliyoki naye yatadde ka vidiyo ate nga akaba mukaali kadda nze natidde kaliwa nga taddeko to forgive me Dr. Kulu abaana babitadde gumanya abaana kyasinza okunyiza oyo musajja kale ne bwaba teyawasiza ono muwala aba asuze ludda bwaba tasuze wa Kuluthum kati tutandikirawo kiba kisuzeewo kati otandise ebibuuzo byo atubuulire aba asuze nga lutalo omusajja bamubuuza gy'asuze Kampala aleetere Kuluthum infection
mu Kampala muli bamalaya mwe bali nawe ne muno Muntinda mulimu abebiri baliwo babeerayo gwaggulu ne beetunda batanga sibamanyi beetunda mwe bali nawe bamalaya kwe bali gwe buuza abasajja bagula bamalaya ate ebisajja byebweru bigula ne bamalaya abo mu Uganda tebabagula abeenu nabo babagula naye abeenu batera nnyo okuwa waadi abaana baana balina waadi n'amanya ati afunye omuntu owabwereere gw'ataateeke mu 5 egy'obuliri anti omuwaako baby bye bakuza akoma baby bye n'akutuyanirako zire entuuyo z'Ekiganda n'abakazi b'e Uganda nabo bamulumirwa mwoyo najja n'akukutirako baby bye bakuza bankuza ki abankuza obawadde ki oyagala babaweeki sex kati wakutunda butunzi abakazi bakwati bakikkiriza naye kati abakazi twafuuka bamalaaya sex wakutembeeya muba mu relationship naye muwaako abanga akugula nga tonnasina oba tonnamuwaako bw'otosooka n'oyogera lisiti y'abakazi mubeere steady bagenda bakola ebya Kuluthum wena otuke ng'ogezi olinga Christmas tree obulako kuteekako baaluuni na bwaka nalaba ekiteeteeyi kyeyayambala agamba ayambala ebiteeteeyi binene bihole maaza yate bannange babali omutuukirivu bye bayambala bajjudde enneema mu Bible byayambala talina wasikiriza mukazi mulungi naye nona wansi alinga gundi babiyite batya ebiswa sinkulukuku anti kinene kiva eno bwe wati wansi kigejja bwekiti naye dokitaakira mwaba yakoze bubi nange nkyuse oba omusajja omukazi yayagala omusajja nalyoka muyirabwo omubiri olina we yamuwandire banange nako omusajja we mutwalamu nnyo nze abasajja abasaŋŋoma mbamanyi abasajja ba South Africa naye nalabye gundi yamuleetedde naye gundi Pinki yaleetedde Akiramu yamuvumye mbu baamuwasa Rahuma Pinki Acram yawasala ku my Pinki nedda mbu baamuwakira mu gundi yamuwasa kituufu bawasa muwase naawe ate omusajja omuwasa anyuma mugulira na fimbo n'ogiteeka mu nsonda watuukira leeta ewaka ng'omugalamiza omukuba anti ovaawa sakwanjula ewammwe Pinki alina moral authority evuma gonde ako ka Pinki buli kikwatagana ku mukazi ng'omwenzeeko ffenna abakazi tusukanga abakazi mbuya Pinki mukazi yasitukiddewa ng'omanyi Pinki ayogera amanyira banne oyo Pinki ajjeemu ne ku mbuto mukazi ajjeemu ku musimuyita mwana omuwala ne bw'aba alina emyaka 14 najjamu olubuto ye baatugamba yayanjulira bamwanjulira ku myaka 12 alina bana naye Akiramu yamuwadde levo yamuwadde ng'amugamba ki yamugambye kati ajjangezeeko nze njamu bavumira mwambaze ne wiigi kikitwale kizina ekimansu bw'abanga bituufu nze bannasaagala muntu azanyira ku mutima gwe kasa bibanga bituufu bwe bibanga okomawo ngenda kudda njamukwata mutwala zinene kaliyoki obusungu nga bungi tumusige n'ekisige bakikonsiiringi bakiteeko konsiira tumuteekeko ne kalipstick obusungu nga bungi bannange nedda saagala muntu amenya mutima gwa munne oyo omukyala yeeweebuula gwe tomanyi Kuluthum bwe yeeweebudde ku musajja oyo ate teyeeweebudde mukwano wadde wasoma mulimu amatamu nga tebasobola handolinga laavu mu mitima ebali mu mitima nga bawuliraye bookya omusajja amwagala biki banaye naayogera omwami wange kiri teyandi ate tuyandituuse ku annexate ate muswaza mu public eyo ebadde gyamuwaaniramu omwami wange oweeriifo agumithiriva simanyi agulidde biki yangulidde ekiteeteeyi simanyi atwalayi simanyi nekiryoka kijja okumanya oyo omusajja takuuma nabyamanga omusajja be bana abasajja baba bayita bakale tulepuke be batya abo kuyomba we musalawo kuyomba mwenna mwevuma kino kiri we yagamba nti mukazi wange asitudde omusajja abyogera mbu omukazi ali lubuto kyokka omukazi nga bw'abyegaana ayagala tulaga nti beegatta ani abali tamanyi nti beegatta yali atutte mwannyina bayika tebeegatta nawe yali awasizza mwannyina lwaki oli yagaana mbu tasitudde ttu anti lwaki kati gwe omusajja olina moral authority ki edda mu public ng'ogamba omukazi asitudde ttu nga nze omukazi sinnakyogera baadi Bolaka abaleetedde amugambye tudda mu TV bannange kiringa kyafuuka kipulizenta buli wamu kiraba bakitunuzaamu kamera neyakayiga nze ondaba muze gwe kanzijako era nkumanyi abasiru bajja mu manager nkwe interview kuki oyagala kundogo oyagala kunzita bagambye bantembeeya feesi yange bagitembeeya
Erero ng'oli mukambwe nnyo. Ndi mu busungu bwa Kuluthum. Oba naye amunyigiriza. Amunyigiriza kutya? Abakazi nga batunyigiriza ate omusajja ayagala kamera gwe. Oyo omusajja ne bw'omugamba nti ngenda kujjako interview 8 gwa kiro atega alam muno omutunuzaamu gali maaso. Kubali ne bw'okwata simu ya Tekino n'ogiwunsika bw'oti atandikirawo. Kinyuma kusiba ekyo ekisajja naye tetulina kuteeka we tumusibira. Tonnabikakasa. Naye ne ati ne bwe tuba tubikakasiza eno gavumenti yaffe omusajja ne bw'ayagala abakazi 10. Si musango. Si musango. Aye omusajja nawe aba alina tuba tugenda mutwala tumutuzinisa ekimansolo. Nga musiize ekisigo. Tumwambaza akagoye kakwate ebintu bye ebya wansi. Bannange. Abeere ng'ekyokuzannyisibwa. Leero badde munyiivu. Bambi saagala muntu alumya muntu mutima ate abawala beebereremu n'abakazi. Batya. Ezo relationship z'abana abasajja simanya bambeera South Africa. Simanya mbeera bwera basajja abo mbegendereze. Baagala bamalireko ebirowoozo. Amala akomewo agende ewa famire yo bane adde wa mukazi we gomgo maliddeko ebirowoozo. Ate alina mukazi kyagumeesereza. N'omuweereza nuduzi. Baziweereza. Basaba nuduzi. Abasajja b'ebwalo bamanye naawe. Bali basaba nudu. Nomumalirako jukira baba balina abantu baabo baba tibalina budde bw'amasimu kati bajja kukozesa akojogereza ku masimu baby how are you amala kwefuulire so mubeere steady baba agundi Acram bye byali mukola Kuluthum tugenda mutwala azina ekimansulo tujja mukwata mavumba tumutwala azina ekimansulo manager tunaddamu omakali si busungu nnyo. Tuli ne ba Shafik Property Services Limited era nga batunzi ba ttaka poloti mayumba n'emmotoka. Lwaliro omukulu Shafik nina site gye musanzeeko ali busy ali mu field. Omukulu Shafik nga nnyumba oli ku nnene. Nina kakati sawa zino ndieno mbali mubatekera. Sawa zino ngero nsanze ku site eno. Irina lumunye Jumayi. Fanagana bweti. Okay. Eno ye nyumba kundi wanjagala sente ez'omwangu. Eno ye store. Eno jano lino lye fumbiro. Ngabo ira mu bugazi obuliriko bwero tufanagana. Ojja wano bwoti. Eno dining. Nyumba nga nnene. Eno ye shedi. Shedi yayo. Waawo. Nga bagagga be bazimbayo bokka omwavu anaasobola ojjugula eno. Nyumba ogenda gabanga be kuzimba nga si kwangu. Ya chapa poloti yo yenkana etya kweri. Tudde ku futi 5 ku 10. Okay. Kati wano tudda wakuba kati wali tuvuno lwerukubo olubadde mu guno lwerukubo olukuleta mu bisenge. Ngobira abwe bati. Nojja wano ne master bedroom. Master bedroom tandikira wano. Okay. Nojja wano kino kinabiro. Kino kye kinaabiro. Omugagga agenda okwewangula ennyumba mwagenda okunaabira. Dressing room wano woli. Okay. Ennyumba eri call plate. Okay. Kati wano tuliwa. Kino kye kisenge eky'omukulu. Bannange. Eky'omugagga tomuyita mukulu kyokka. Edirisa nga bakiwadde ne. Okola sente yo bino bye weetaaga. Kuba nti bagira bayiye eri corporate yonna bagisiba gundi bimu.
just ekibulamu kiri kuleeta bulesimiti era amabaati binawo kagalimu binawo amabaati 37 wano tuli wakati wano kino kyekisenge ekirala ekyokubiri kati eri wali egenda okubeera odoovu ekisenge ekyokubiri awo nga kirabwe watyo naye nakyo kiraba kikyo fuuti 15 obugazi bwekituddemu nojja wano bwoti ebitoyeti yakyo wano munkuba ekozesebwa bino ebisenge ebibiri naye ogiraba lumu eringa akayumba ka sikaali zino poloti zebabaguza Shafiik oyonoonye ebintu kino ekisenge ekyokusatu nga bwokiraba nakyo yino holo namba nyumba eno erimu ebisenge bisatu ebisulwamu ndaba abagagga baabano beeyunidde abagagga baabo nyumba za mategula baneiba udu bonna baabo balaba bonna akoma kuli ye poloti yenkana etya efuuti 5 ku 10 baneiba wange balaba si bano bamaama abadde agambye bamuweko ndaba bwa apartment eri gyolaba yonna ennyumba eno esangibwa Mutundwe akalangooti kali kaki ako kamasimu kali awo era mu Jumayi kako bantu akalabye agenda okwewangulira kali Jumayi nalumunye kakati esangibwa Jumayi nalumunye be bano baneiba baneiba udu ngabo balaba abo babikomera kalina ziziri oziraba be baneiba bangawo tubadde tujja ndabyo supermarket zonna supermarket mweziri service ebyobulamu byonna weebiri amasomero masomero mangi gyegali eno ag'enjawulo kati tunyonyola abantu ku poloti eno kuba bo bagirabye poloti ogirabye esangibwa mu Jumayi nalumunye okuliraana Lebanon supermarket okuva ku Lebanon otambuzaawo bigere okuva e Kampala okudde mu Jumayi taxi baya 13 okuddayo ziba 12 15 manya byensula ebya transport ebyo bitusumbuwa kati waliwo ali eyo apapa agamba yo wakitasoma ennamba ne mukubira ennamba y'essimu eri 075 47 49 3225 giddemu 075 47493225 toyine MTN nayo nkweri 0788 94 57 53 enamba ezo ziri ku WhatsApp ne ku call era zibeerako 24 hours wokubira wonna yanguwa namukisa ali eyo tugendeko wabweru wano akasembayo kuba kakati nze ndiwo baleetera bayi Megatron owaye andi mbanjagala omanyiza saa bintu bya bufere mbanjagala okutuukira ddala ne tulaba mu Shafiik kikyawa abantu waliwo n'abazimba wali anaana bisenge bisulwamu ziri 7,000 kinaana kisinzira ne neiba wuno neiba omulungi baba nabetegula balaba baba ennyumba eno kyebulako kyamaanyi wano ndabawo olukuubo wano wakoma kino ekikomera kyali kike ekikomera kiri ku nyumba kuno olede okolera ddala kati ennyumba eno vira ddala wano suka tegereze bulungi era gate ina kudda wano woyingirira bola motoka nejja bweti bola bezze noyingirira wano okuva wano okudda wali ziri fuuti 5 kanji balage wano bagirabe ndabye ekkubo lyetugiddemu kansooke Mr. Shafiik gyobalage ekkubo tebeekwasa sirya kaayanira era olaba sibye bino okuva waggulu yonna wazimbe baneiba wudu babali wali waggulu yonna motoka bodaboda oziraba zitambula motoka oziraba ziizo so kakati kyekifo kyo buli muntu yenna kyeyandibadde yettanira nyumba yo tugiramula miliyoni 10 kyokka naye nga tuteeseza ddala kuba twetaaga ssente kiri agenti nga bw'okiwulira kyapa kuzabuza mannyago miliyoni 10 kyokka ssente ezo si nnyingi nyumba wali byebulamu bitono nnyo nga gw'oyingira oviira landiroodi tuve mu mizigo bannaaye nga ojja n'ekiro kyo kyewali oluubirira ekyennyumba baabo balaba baneiba wudusi bano bamaama baddaga bamuweko ku mazzi bamuweko ku munyo basaba omunya abonedda tebiri yene kigagga zooni nalumunye Jumayi n'amasanyalaze gaagano masanyalaze gaago woyagala omutiko ojja kimu kyonna kyonna saavisi amazzi ga national water weegali kimu kyonna kyonna weekiri so bannaye mwettanire tweyanziza nnyo tweyanzeege kale Shafiik Property Services Services kugula na kutunda ttaka na motoka zino neno gyolaba sebe eri katale ariya kawundo ayagala yenna okweta okwogira va ku booda eri bweti nayo nga bwogiraba UBD
Interior yayo giraba munda wetunula. Bantu bajje raisi hiyo sport series. Yingini siya zino ezokusindika obusindisi. Mbeera yayo giraba gyetudemu. Ndere mu wali computer yayo giraba genda ku WhatsApp. Sibya motoka gye wanguze entawaanya. Motoka gye naguze entawaanya yino ya digital giraba. Ekuba kimu teriye, ekuba kimu tebaako ebyo. Video shibyo nagenda ku WhatsApp kyona kyoteekamu kyona kiba kibulira. Omwana abeera wano ng'anyiga. Omwana abeera wano ng'asaafinga. Bode girabeko wali munda tulabe. Ngiraba sizini eziwuma nebanga trakita. Emotoka ya buyonjo nengeringa evuga. Yingiringa nkalu nnyo manyi baŋŋamba okulaba gundi ennungi. Yingine erina kubanga nkalu. Iyo nsirifu etokota naye yasirisedda. VVTI. Okunywebanga pikipiki. Wegirange edda ku masannyalaze. Emasaka enywawo 5. Banna. Genda nakudda. UBD teyina kyokukola bode hiyo giraba namu. Traffic Property Services ebiba batuusaako. Basiibule. Kale mbasiibula mwenna abalabi ba Megatron tubeeyanziza nnyo tubeeyanzeegedde ddala abali ebweru w'eggwanga n'abali muno ebbanga lye mutuwagiridde temujjanga okwo. Amanya n'eddoboozi Shafik Seruma, Director wa Shafik Property Services. Tweyanziza nnyo tweyanzeege. Tusingane wane wange.